Voilà, monsieur Jacques. Dieu va aller. Njogera olwaleero ku lw'abaganda bange wamu ne famire ya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II. Obwaffe obubaka bwa kwebaza. Okusookera ddala twagala okwebaza Katonda omuyinza w'ebintu byonna olw'okugolola omukono gwe oguwonya ku Ssaabasajja n'amusobozesa okusuuka ekimala okudda mu Buganda olwaleero. Twongera okuwonga Ssaabasajja mu mikono gya Katonda ayongere okusuuka ngali wano mu Buganda. Tukimanyi nti abantu ba Buganda, Uganda n'ensi yonna babadde basabira Ssaabasajja era bamwagaliza obulamu obulungi. Tusiima nnyo esaala zino era nga bwe mulaba Katonda esaala yaziwulidde era azaanukudde. Twebaza ttiimu y'abasawo n'abakozi ababadde bajjanjaba n'okulabirira Ssaabasajja emyezi egiyise mu Germany, Switzerland ne Namibia. Tusaba Katonda abawe empeera era tubeebaza okuviira ddala ku ntobo y'emitima gyaffe. Eri gavumenti n'abantu b'e Namibia abakyazizza Ssaabasajja ebbanga ery'emyezi esatu egiyise, tubeebaza nnyo nnyini obugenyi n'obukuumi obumuweereddwa. Namibia nsi nnungi nnyo, ewummuza era erimu emikisa. Eno y'ensonga lwaki Ssaabasajja yasiima gy'aba agenda okufuna obujjanjabi n'okuwummulako. Kyannaku nnyo nti abantu abatono abeenoonyeza ebyabwe baasaasaanye ng'ambo wamu n'okukola ebintu ebivvoola n'ebivumaganya ensi ya Namibia. Abantu bano bamenye ennono yaffe ey'obuntu bulamu. Ffe ng'ab'omunju twetondera gavumenti ya Namibia ku lw'effujjo abantu bano abatono lye baakola mu bugenderevu. Twebaza nnyo gavumenti ya Uganda naddala Ministry y'ensonga z'ebweru olw'ebyo byekoze ng'ekolagana na wamu ne gavumenti ya Namibia mu kiseera Ssaabasajja ky'abadde mu Namibia. Twebaza Katikkiro, baminisita, abaami n'abaweereza ba gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka olw'okutambuza emirimu gy'Obwakabaka nga Ssaabasajja taliiwo. Mu ngeri ey'enjawulo twebaza abaweereza ababadde ne Ssaabasajja ebbanga lyonna lyabadde ebweru w'eggwanga. Emirimu gyammwe tugisiimidde ddala. Ssaabasajja akomyewo mu Buganda naye akyali mu mikono gy'abasawo era akyetaaga obujjanjabi n'okuwummula okutuusa lw'anassuukira ddala. Ffe aba famire tujja kweyongera okuyambako n'okumukwatirako. Tusaba abantu ba Buganda babeere bagumiikiriza era bongere okussa Ssaabasajja ekitiibwa n'okumulekera eddembe lye ery'omuntu mu kiseera kino. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ku lwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka, ku lwange n'ab'omu maka gange ne ku lw'Obuganda bwonna, nkulisaayo Ssaabasajja Kabaka ebweru gy'abadde Namibia gy'amaze emyezi esatu. Nga bwe tubadde tubategeeza emirundi egiwerako, Ssaabasajja yeetaaga okuba omulamu obulungi okusobola okutambuza emirimu gye. Era obulamu bwe bwe tusoosowaza y'ensonga lwaki bulijjo tutambulira ku biragiro by'abasawo. Era Namibia gy'abadde ebadde enteekateeka ey'abasawo eyalabibwa ng'ejja kumuyamba
era nga bwe mwamulaba nga ayogera embeera egenda etereera era nga bwe yabasuubiza nti anaatera okudda ku butaka olwaleero omutaka twebaza nnyo Katonda olw'ekyo era twongera okumusaba asuukire eddala asobole okulamula Obuganda nga mulamu bulungi njagala nnyo okwebaza abantu ba Buganda n'emikwano gyaffe abatawedde musuubi ebbanga lino lyonna emirimu gy'Obwakabaka gibadde gitambula mu mbeera nga bwebadde naye nga tugenda mu maaso nga bwe nabagamba Kabaka bwaba taliiwo tulina okusigala nga tukola bwadda tuwoze olutabaalo era kati nga bwakomyo mu nsi ye tujja kubanga tuli mu kuwoza lutabaalo naye era ng'omulangira bwayogedde okujjanjaba kukyagenda mu maaso kale Abaganda bamunaba abagumiikiriza ne mugoberera ennono mujja kubanga temu na kuwala bwe mba mwagadde okumulabako ne mutamulabako naye gye tukoma obutamutikka mirimu mingi gyakoma okubeera omulamu obulungi ate olwo alyoka atukulembere tudde ku lugendo lwaffe olutuzza ku ntikko nange negata kumulangira okwebaza abaweereza abasaabasajja Kabaka be yatambula nabo babadde ku mulimu muzibu era babadde mu kusoomoozebwa naye tubeebaza olukuma obwesigwa era tubasaba bongere okuma obwesigwa tujja kwongera okwogera eri Obuganda okubunnyonnyola embeera yonna naye Ssaabasajja Kabaka akomyewo ndowooza nti ffenna tugenda kuba basanyufu nja kwogerako eri abamawulire nkya ssaawa 5 kitundu mu Bulange okwongera okuttaanya ensonga zino zonna mwebale nnyo mwebalire ddala.